Karama TV, kadama ine story jaagala okubeera nga sharingako ne bakadama banne. Kadama TV nkulamusiza ssebo gyebaleko munnange. Munnaye nonsonyi okuzzaako emabega katono. Tulina munnaffe mukozi munnaffe ekibuuzo kye yabuuza nti agenze bamutundatunda mu mayumba. Agenze bamutundatunda mu mayumba. Naye ekibuuzo ekyo kyabuuza abasinga fenna mwe tutambulira. Fenna abasinga mwe tutambulira batono nnyo abakola mu nnyumba emu kontrakiti ye neggwako ng'agimaliddeko mu nju emu. Naye abasinga fenna y'embeera yeyo gye tutambuliramu. Naye nga nze mbadde ndowooza nti ekintu ekyo ate eky'okugenda nga bamuwanvuya mu mayumba agasusse obungi kiva mu kuteesa ne mukama wo. Ono eyakujja ku ofiisi era ly'erinnya eriri ku ofiisi. Kati omuwala oyo bwe bamala okumukola ku ofiisi n'agenda ne mukama wo oyo, ye mukama we n'asalawo okumutunda kuba kuteesa naye. Ebintu bino kye njogerako tayinza kitegeera. Naye tufuule abantu bano okuba bakama baffe ng'ate mikwano gyaffe. Bw'onkola ekintu kye sitegeera, nnina okutuula naawe ku mmeeza ne nkubuuza kiki ky'okola, kiki ky'onkola? Ogenda kuntunda walala mu kifo ky'okunzizaayo ku ofiisi? Ogenda kuntunda walala? Bw'akkiriza nti ye, olwo nga ye amanya nti afuuse lenti y'omukyala oyo okumulyangamu buli mwezi, kuba tulina muno abakozi abakola buli mwezi, buli mwezi nyumba ndala, buli mwezi nyumba ndala, okiraba? Kati eba efuuse simanya dipatimenti ye yakulyanga buli mwezi teeka abashiwa ddiiru kuba nti alina okulya mu mukozi oyo ssente. Ekintu ekyo kibi. Kiba kirungi nga muteesezza ne bboosi wo n'omugamba, we mba nga nkoze mu nnyumba eri oba n'ontunda awalala balina okunnyongera omusaala. Balina okunnyongera omusaala, sikolera ku zino ze nvudde wano tate ontunde wali tate nzigale ku ogwo omusaala. Wabula nange mba nfunamu buli w'ontunda mu nju endala bannyongeza, buli w'ontunda mu nju endala bannyongeza. Gwe gy'okoma okuntunda nange n'okufunamu bwentyo. Ekyo kye tutuula butuuzi ne tukiteesaako. Era ekyo mukyetegereze nnyo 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 nnyo. Kati nayogeramu n'ekirala eky'okufuna obuzibu nti bw'aba afunye obuzibu ate nga ku ofiisi oli bboosi gw'alina tebamumanyi, akubira ono yamutunda. Bwe kigaana ewa ono yamutunda, n'akubira nannyini ofiisi yamusitula yamuvuga mu mmotoka oba ba teyamuvuga, alina okuba ng'alina ennamba y'omuntu yenna ekwatagana ne ku ofiisi. Ofiisi eyo tesobola mmulekerera era emuyamba. Kuba baba bakimanyi nti omuntu oli akyalina omuntu oli akyalina omukozi, era baba batumanyi bulungi nti omuntu oli tannafuluma. Batumanyi bulungi nnyo, ne wamala kontrakiti yo baba bakimanyi nti tonnafuluma, era omuntu oyo aba amanyiddwa nti yalina omukozi oyo. Kati bw'okubira bboosi wo oyo agenda kutunda nga temukwataganye, ng'akubira ofiisi tegaana kumuyamba. Tetugamba mbu kuba oba omazeeko kontrakiti nti ate gwe gamba n'ofiisi muli kabwanangwa. Bwe baba bamutima mulungi basigala bakuyamba. Era bw'obeera n'ekizibu olina okwabuuzako, teweesibira mu kibi. Tugamba nti ate tunaakola nti ate naabategeeza nti mugambe mugambe. Kale munnange yebadde nteesa yange, naye nze bannange sinnakiwulirako bannange bakiteeserezaako, naye ye ndowooza yange nti buli bboosi wagendanga kutunda mayumba amangi ono yakugula, ekitegeeza nti oba ofuuse dipatimenti ye yakuliira mu ki ssente, olwo oba ofuuse lenti kwe gamba bakupangisa bupangisa nga ye kagwirawo, okitegeera? Naye ekyo ngo muwakanye muwakanye, omugambe kati nyabo tugenda kukikwasaganya tutya? Balina okukwongera ssente, oyagala toyagala.
bwekityo bwekiri oba bakozi banange tebagamba nti mbawabya naye nga bazibuka amaaso mu birala bino eno abantu bano batukozesa ensobi ne kikunyigiriza tolina kukyogera naye nze kati nze ke nayiga oluwalabu sinnalutegeera naye nze njogera ebimu ne mbimenyaamenyamu n'ategeera kye ŋŋamba era ne mugamba kye mba njagala nti nja kikola bwendi ate kye siikole sirimba muwalabu nti sijja kikola nti oba nja kikola kye siikola era sikikola kale munnange byebyo tubeeremu abasinga obungi tutambulira mu mbeera eyo abasinga obungi tumalirako kontakiti mu nnyumba emu naye buli lw'osanga ennyumba ekutembeya naawe ng'amagezi gagguka nze tebannantembeyako naye nze mu ndowooza eyange kijjirira kuba nze namalako kontakiti ate ndi wiringi okuba nga nkyakola manyi ssaawa yona kijja kuntuukako naye nange wentuukirako oyo ajja okkinkola nange ajja kunsanga wanyimbulira ggiya nti ŋŋenda wala mba mmanya nti waliwo akagwirawo nga nange muyimbula ssente endala nga mugamba njagala bwe ziti tulabe bw'anaagenda ng'antunda bw'oba okooyo okkola mu biyumba ebya buli ebyo webityo webityo situla migugu gyo ku biro ofiisi oddeyo obagambe nti nze njagala kukola mu nnyumba egyo era bajja kukufunira ennyumba era ogikolemu anange tuve mu byokwetya kwegamba ekyo omuntu ne gukutuga yogera bwino banange sibawabya soogedde bubi naye ebintu bino tutegeere kati bwe tulina oku tutegeere kati abantu bano ngeri gye batuzannyamu naffe tubazannyemu aleme kukufuniramu ludda lumu kuba omuntu buli lwakutunda ziba ssente nnyingi ekyo kimanye ofuuse apaatimenti ye kukuliramu ssente kwegamba ofuuse renti buli wakupangisa nga naawe omupangisa buli lwakupangisa nga naawe omulinyisa ajja kukuvaako akoze ku ofiisi mukulu togamba nti nooba tooba nina empaka naye wabaawo ekintu kyolaba nga kikunyigiriza ate nze olaba wano eno wenkola kino nkikubuulirako nze olaba wano eno wenkola ndabirira mukadde kadde tagenda manju mulwadde yalwaliraawo situlamusitula embikkamu bikka essaawa yonna nga naakajja wano nabasaba nyaabwe engeri gyatagenda manju buli kimu akyonooneraawo mujama muzibu eŋŋamba yi mukama naabisobola naye olw'okuba nti ennyumba gye navaamu yalimu ebyokoola ne sitoli y'ebyokoola nga nagikubuulidde engeri y'emijiini gye gyannuma nali sisobola kugamba nti ate ŋŋenda awalala ekintiisa namu n'okuyenjera mu mayumba gano ag'abantu bano ebisambwa byannuma nnyo eyo naye enatuuka wano nga nnyaaba oyo akolera awo buli kimu nembagamba nayemu nga nzijiridde ku mitwalo gyaffe 9 egyo egyaffe ezo bwenkola ssente ezo nenkola emyezi gyali 4 nembagamba nemunyongere kassente baalema nebagamba gavumenti yammwe zezo zebawa baalema baakomba ku paasi nebagaana nensirika nenkokola omukadde oyo naye nga nina ekinyiizo ku mutima nga nina ekinyiizo egamba yi bagambye gavumenti yaffe okunyongera kassente guno omulimu gukoleka kwezo ssente bana yenaguma katonda yampa obuvumu nenkola nemmalako nembagamba munoonye omukozi nze ŋŋenda naye nga mmanyi nkyayagala okukola naye nga nali nina ennyumba endala gye ndagamu kukola nga siddayo Uganda kati munnange ne baŋŋamba tetunnafuna mukozi tuweemu omwezi nembagamba njagala kamu ne bagamba kaale omwezi we gwaggwako ne bampa akamu nenkwata ogwokubiri ne baŋŋamba tuweemu emyezi 2 tetunnafuna mukozi awo nali nnyabulinnya nembagamba njagala akakadde kamu n'ekitundu nkola omwaka gumu nzire e Uganda ne bagamba nti ogambye kikonze kakadde kamu kitundu ne babanga abawakana nembipaakinga byona bipaakinga ne banoonya omukozi n'ababula bampaka mu kitundu kati naakakola emyezi 2 akakadde kamu n'ekitundu bakampa
abaagala n'okumpa akakadde nga n'akajja kati nfunaka mu kitundu mpaka ku mpaka. Kale munnaye, nze nkubuuliddeko nti bano awakunyigiriza yogera yogera. Bangi nnyo mukadde alina bawala be bangi nnyo batabani bangi nnyo naye baamala ne bakikkiriza ate abamu baagaana abamu ne bakikkiriza titumuwe ssente. Mbakoledde emyaka ebiri ngenda mu mwaka gwakusatu mbasabye akadde kamu n'ekitundu ng'ogaala nalimbi paakinga. Kale munnaye ebyebyo naye nga kyolabanga kikunyigiriza yogera.